Halo balamusizaako nnyo abalabi ba channel yaffe. Amanya geego nze Habi. Olwaleero tugenda kutuulira ebintu 12 bye tufuna oba emiganyulo 12 gye tufuna mu kukola duyiro oba kiyite exercise oba abamu bakiyita workouts. Biki by'ofuna singa oba okola exercises buli lunaku mu budde bwe bumu, kiyite regular exercising. Kakati tugenda kusooka n'omuganyulo ogusooka. Omuganyulo ogusooka gwe gutuyambako ku mugejjo. Abantu abamu bagejja olw'ebyo bye balya, olwa lifestyles ze beeyisaamu ez'enjawulo, era sayizi eyo neetuuka nga tebagyagala. Abamu tebagyagala lwa mbeera ndala ate abalala tebagyagala olw'ebirwadde bivaamu. Naye ebimu ku bituyamba okumaintaininga weight ng'eri wamu ye exercise, kubanga omubiri gwaffe gwetaaga calories naye ate era gwetaaga okwokya calories ezo. Ate kyetaagisa calories ezokyeddwa nga zisinga calories omuntu z'aba yalidde okuyita mu lunaku. Exercise esobola okukolera ddala ku kizibu ekyo eky'omugejjo ne kitereera ddala. Ekirala tulabye naddala ku mulembe guno abantu bafuna ebirwadde eby'omutima. Ebirwadde by'omutima biva ku bintu bingi, gamba ng'emisuwa okuzibikira olw'amasavu amangi agabaamu n'ebiringa ebyo. Naye exercise zino ziyambako okuba nga amasavu tegakwata mu misuwa oba ag'amasavu olumu agaba excess ge tuyita cholesterol. Cholesterol masavu malungi mu mubiri gw'omuntu naye gayitirira ate gazibikira emisuwa, omusaayi ne guba nga teguddukira ku speed nga bwe kyetaagisa. Naye omuntu wakola exercise asobola kuwona ebirwadde bingi okugeza nga coronary artery diseases, ebirwadde nga high cholesterol ne blood pressure asobola okubiwona ng'akola exercise oba duyiro. Ekyokusatu, exercise kye zituyambako. Exercise zino ziyamba ku bantu abalwadde ba sukaali. Naawe wennyini nga tonnamulwala, nga toyagala kumulwala, kyetaagisa n'okola exercise. Exercise ziyamba okuba nga zimanaginga blood sugars ne insulin levels mu mubiri. Kwegamba ne biba nga bibalansinga, sukaali n'atayitirira mu mubiri kuleetera ateera sukaali. Abantu bangi tubalabyeko naddala mu kyasa kino kye tulimu nga bakaaba sukaali, bakaaba ebirwadde, naye ng'era wawonya cholesterol eziri excess. Exercises ezimu zisobola otuyambako okuba nga insulin levels nga ziri mu bipimo ebirungi. Exercises zino era ziyambako ku bantu abafuweeta sigala okuba nga ekyoyooyo kikkakkana ekya sigala. Omuntu waba akola exercise lunaku, kunoonyereza kulaga nti waaba nga yali anywa sigala n'asigala ng'anywa sigala naye ng'akola duyiro, ekyoyooyo ekyagala sigala kikendeera sinakindi okuviirawo ddala. Newankubadde teziwonya munywa sigala naye zikendeeza okuyaayaana okwo okubaawo, ate era ne zikendeeza n'obubonero obuva mu muntu kufuweeta sigala, kubanga abantu bangi abafuuyi ba sigala weesanga ng'okussa kwabwe si kulungi olw'okusibwa kw'amawuggwe munda. Naye exercise oba duyiro ziyambako okuba ng'omuntu assa bulungi. Ekyokutaano, abantu abamu naddala ku mulembe guno baba nnyo mu birowoozo, ekigambo kye twagandawaza kye tuyita stress, nti stress zibakwata nnyo ne babeera stressful, ne babeera nga bali mudde ng'ali awo si musanyufu, teyeeyagala. Naye omuntu omukozi wa duyiro buli lunaku ng'azikola regularly aba ng'ali mu mood, nga musanyufu buli kaseera. Zikendeeza ku mikisa gy'omuntu okugwa mu mbeera gye tuyita depression oba okuba nga teyeeyagala ng'ayennyise mu birowoozo. Exercise zino zirina chemicals ze zifulumya mu mubiri eziyamba omuntu ng'asobola okumanaginga stress
n'etamukosa. Ekyomukaaga, tulabyeko abantu bangi nga bw'agenda akula mu myaka agenda aba nga takyasobola kuyiga bintu bimu, ng'agenda aba nga engeri gy'ajajingamu ebintu enafuwa olw'ekuba nga organs ezimu tezikyakolera ku supiidi nga bwe kyalinga, kuba tukimanyi nti omuntu wakaddiwa emirundi mingi ebintu bingi bikyuka mu ngeri gy'alowoozamu, mu ngeri gy'ayigamu ebintu, naye exercise ziyamba kushapinga obwongo ne buba sharp. Omuntu n'omusanga ng'ali myaka 89 naye ng'ategeera bulungi buli kigenda mu maaso, nga teyeerabiralabira. Oyinza okusanga omuntu ng'akuze emyaka naye nga takyajjukira n'amannya g'abaana be, naye omuntu aba akola exercise bingi byaba nga tasobola mugereegeranya na muntu atakola dduyiro. Era mu ngeri y'emu ku nsonga ey'omusanvu, abantu bwe bagenda bakula mu myaka amagumba gaabwe ne muscles bigenda binafuwa. Era twesanga ng'abantu bwe batuuka mu myaka egy'obukulu bakaaba nnyo amagumba nti gabaluma, naye exercise zino ziyambako ku magumba okuba nga g'amaanyi, era ziyambako n'okuba ennyama eno oba gye tuyita muscles nga teyiikayiika. Era exercise ziyamba n'abaana bakyali abato, omwana nga muto kumuleka n'azannyazannyamu ne banne ne yeetawulatawulamu kiyamba okugumya amagumba ge, ate ne mu bavubuka kiyamba amagumba ago okuba nga gakula, n'otasanga muntu ali mu myaka gya kivubuka naye ng'ate luyongoyongo. Exercise kiziyambako. Exercise ezimu ziyambako ne ku bika bya cancers eby'enjawulo nga colonic cancer, cancer ow'ekyenda, breast cancer, cancer w'amabeere, uterine cancer ne lung cancer. Exercise ziyambako, tetugamba nti ziwonya, naye ziyambako ku mikisa egy'okwatibwa cancer ate n'omulwadde ku mikisa okukendeeza ku supiidi cancer kwaba amuleera. Exercises ezimu tuli ku mugaso namba 9. Ojja kwesanga ng'abantu bwe bakula mu myaka kibanguyira okugwa, n'omusanga abadde atambula n'agwa. Olwakiri kye twalabye nti amagumba ganafuwa, ate okugwa okwo kubaviiramu ebizibu bingi, olumu ne kyongeza ku bulwadde bw'abadde alina, olumu abadde si mulwadde naye n'amenyeka. Ate tukimanyi nti amagumba g'obukadde si mangu gakuyunga, naye omuntu akola exercise kiba kimuyamba okuba ng'asobola okukwata balance, nga ne waba aseeredde asobola okweza mangu. So omuntu waba nga atakola exercise kyangu okugwa n'ayitawo buyisi. So exercise nnungi mu bantu abakuze mu myaka. Exercises ezimu namba 10, exercises ezimu ziyamba ku muntu afuna obuzibu bw'okwebaka. Abantu bangi atuuka mu buliri yagenze kuwummula n'atandika okwekyusakyusa, obudde ne bugenda nga teyeebaka, naye exercise zino ziyamba ku muntu okuba nga yeebaka bulungi ng'afuna peaceful rest. Ky11, exercise ziyamba ku mbeera ey'obuliri oba ey'omukwano oba kye tuyita electoral dysfunction oba ED. Kino nno nga kisangibwa nnyo mu baami. Abaami ensangi zino bakaaba nnyo, amaanyi g'ekisajja gaabula, n'ebiringa ebyo ne bagenda ne bekkatira eddagala natuka ekiseera nga takyasobola kubeerawo, okuleka ng'ali ku ddagala ne limanyiira omubiri, n'aba nga buli kaseera ayongeza bwongeza ddagala ly'amaanyi okulaba ng'abaawo. Naye exercise ziyamba omusajja okubanga ebinywa oba emifumbi nga giba gy'amaanyi, giba migumu, kwegamba n'aba ng'asobola okutambuza obulamu bwe ng'omusajja omufumbo obulungi. Ate mu bakyala ziyamba ku bwagazi. Omukyala akola exercise kizibu okumusanga nga naye ali mu kunoonya ddagala ery'okumufunisa obwagazi. Ky10 nga kye tusemba nakyo, exercise ziyamba ku muntu okuwangaala. Okunoonyereza kulaga nti abantu abakola exercise bawangaala kusinga abo abatazikola.
Exercise zino lwaki ziyamba ku muntu okuwangaala? Nti ziziyiza ebirwadde bingi bye tulabyeko wali okwata omuntu. Nti omuntu newaba akwatiddwa obulwadde, omuntu akola exercise, omubiri guba gusobola okulwanyisa obulwadde. Okunoonyeza kulaga nti ogeregeranya abantu abatakola exercise n'abazikola, waliwo okuwangaala emyaka egisukkulumako okusinga abazikola. Weewaawo obiyina ebintu 12 ebituyamba okukola exercise. Tandika okukola exercise okuva nakaakati. Osobola okutambulatambulamu oba tosobola kusitula buzito, osobola okugendako mu gym olw'olumu. Osobola okuba nga oli mu ofiisi yo naye nga ofiisi ayo dakiika nga 3 neweetawulatawulamu, n'okasuka ku magulu n'okasuka ku mikono olw'okukuuma obulamu bwo nga bulamu. Jjukira obulamu bwe bugagga, era ne bwoba oyagala otya ssente tezisobola ate kubanga zigula bulamu, okuleka nga obufuddeko mu byolya ate era n'engeri gy'okolamu exercise zino. Nsigadde nze Happy ne bannaffe aba Hallmark Construction and Painting Company abasangibwa ku Kayunga Road Wakiso. Weebale kulaba vidiyo yaffe.